b'ebyokwerinda bwe batazuula kisindika bantu bano kutta bannabuddu, kijja kulekawo omwagaanya ogw'okubunga esseŋŋambo. Kakati buli muntu atandise okuwendowooza ye ku kivaako ettemu lino. Katikkiro yeewuunyizza abatemu abalaalika ate ne batuukiriza, bw'ati n'akalaatira poliisi okwongera obukodyo mu by'obukessi. Neebuuza ekibuuzo nti ab'ebyokwerinda balemu batya okukola obukessi ne bakwata abatemu nga tebannatema bantu mu bitundu ebyo naddala e Buddu? Eggwanga terikyalina bakessi. Ab'ebyokwerinda bwe batazuula kisindika bantu bano kutta bannabuddu, kijja kulekawo omwagaanya ogw'okubunga esseŋŋambo. Kakati buli muntu atandise okuwendowooza ye ku kivaako ettemu lino. Katikkiro yeewuunyizza abatemu abalaalika ate ne batuukiriza, bw'ati n'akalaatira poliisi okwongera obukodyo mu by'obukessi. Neebuuza ekibuuzo nti ab'ebyokwerinda balemu batya okukola obukessi ne bakwata abatemu nga tebannatema bantu mu bitundu ebyo naddala e Buddu? Eggwanga terikyalina bakessi.